zinazo munana ngera ajja kutundako bbiri awerera abaana naye nga gwe poloti ogisazeesaza amalaalo ga kitawo gali ku nsonda gasigadde mu bbanga bwe gati naye ngate mwe mwennyini timwagala kusituka kwenunula musirise n'ennaku efaanagana bw'etyo ebintu byonna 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 mulya bifuuyire byonna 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 bafuuyira bifuuyire ne babireeta enakasolo ne babireeta mwowino bo wiikendi bagenda n'emmotoka zaabwe ne baleeta emmere yaabwe ennyaanya obutungulu babijja mu nnimiro zaabwe ne babireeta e Kampala ne bafumba ne balya mwe muli eno mulya bintu bifuuyire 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 kansa afuuse kansa genda e Mulago kati abaana abato be basinga okuba ne kansa abantu ba kansa bali mu nkubo beebase bwe bati bali mu myala okusulayo olunaku lumu 12 nga tofunye dokita kukalirira bw'osulayo ennaku 2 24 nga tekuli mmere gy'olya eddwaliro lyonna yalitunda naye nga tulina ba MP Mulago yatundayo nga tulina ba MP abatayogera kubanga babawadde 20 ba MP ne mututundira ddala ne mututunda buli kimu ne kisaanawo kubanga babawadde obusente sente buli kintu n'akitunda n'atunda Makerere University essomero n'alitunda nga mulaba kubanga babawadde busente ate ogenda okulaba nga baagala okuddawo Makerere teyali mugundi ya Sebaggala Latifu emyaka gyonna gye yabaddeko naye yali agambye omuntu yenna yenna nti e Mulago batunzeeyo tyeddwaliro baalitunda ng'abantu lwaki mubayita abasiru okutuusa paka lwe baliifanga mubafudde abasiru kubanga mwe babawayo 40 neweeyagala n'ogaziya obukooti n'ogula obukooti obulala neweeyagala n'oteeka mu kasomero kati mpuliro oyagala kudda naye nga kye watukola ekyokutunda eddwaliro mu Kawempe University nga tetumanyi kibi nnyo kikulu nnyo ekyokka kikusuula n'otobaako woonoonyeza kalulu mwe mu palamenti mubeera luddawo abateeka lakasaako buli kintu ekijja ne kiyita naye nga temwogedde nako mmwe ba MP kubanga muti Anita Among mwamwewolako dda sente mwenna mulina sente za Anita Among z'abawa ne mutayogerako kintu kyekimu ekirumirirwa abantu ba bulijjo abakazi ne bazaalira ku seminti e Mulago n'otakiwulako mu palamenti eri muntu wa palamenti aliyogera kintu kyonna kaakati olwaleero ate MP mulina ebimotoka temubitwala byambulensi lwaki mubitwala ku kitebe lwakiwalayo ambulensi afuuse kansa mu baana abato essaawa eno ekyo kintu kyalibadde nga kyekiri ku fulo ya palamenti essaawa eno abaana bafa baamukuba ne bamukuba nga tewa MP mulina ebimotoka bye mugula kyokka mubisibidde ku byalo byammwe kubanga munoonya bululu bulala ebimotoka lwaki mubita ne bigendako ku kitebe ne bibeera ng'eyo ne mukifuniramu ne driver nga wa ku kitebe ulira nti waliwo omuntu waffe gwe bakubye babamutomedde ne bavuga kyambulensi ne kigenda ye lwaki ba MP buli omu tagulanga motoka 2 n'aziteeka ku kitebe mwe ba MP lwaki mugula pikipiki 4 ne muziteeka ku kitebe pikipiki egula 5 million lwaki buli omu tagulayo pikipiki 4 ne muziteeka ku kitebe kyaffe ne zibeera abaana abatalina mirimu ne bajjayo ne bavuga ne babeera bulungi mulina mugula ambulensi yaguza ambulensi n'ateekako ekifaananyi kya pulezidenti n'ateekako n'ekikye n'agiteeka ewuwe ku kyalo afunidde driver we omulimu oba muganda we gw'afunidde afunidde bano ate ambulensi oyo bateeka mu sente nga bakima abalwadde abalwadde be beeteekeramu sente bagipangisa naye nga mwe temuyinza kukwata ambulensi kaakati gwe ŋŋamba gwe Bukenya
Oh, yani, bukanyi oba yani, ono, semani saba gabo. Alina biyembi ambulance mwenda. Lwaki tokuwa na kocha ambulance chimu. No, oba vividi, no biteka kuchitebe. Nga vivele ya dada opamane, kufuga bantu bafi. President yobala ze, wanga chimu gobelela. Waluwa bafunye vizibu, oba bagude kwa kusinde, nga mubateka munga mubajanjaba. Eh? Ngo chilebi nilo cheka mune dagala. Na ima muna tumuli ya kuwa ngula ambulance, wafe ngula ambulance mpili. Mungu lebi mboto kebi kade kade ni mbi ya iya. Ni mbi fula ambulance mbili na dagala. Na inga kuchitebe ti muta deo chi moto kanechimu. Eh? Saba gabo machindi uze nkujukila nyonyo. Olina vya ambulance wa mwendoma. Manjino biwana. Na ima president ya kubwa na inga tewali na moto ke mvuga kumuja mdua lilo. Tewali moto ke mgobe lila. Mamula uza fetu vilaba tebitu njiza. Mungu la biyaji. Fetu velena atetu gule motoka. Ngate mwangazi gula betu nonyeza obururu. Mungu kile tu waba wasendeza fe. Netuwa gulila kadi, netuwa gulila mafuta. Abila tu waba gulila na andawe ya bana abe ntebe. Sima njiba abanyo yu msajja we ntebe. Ngatari nasene ne muna andawe ya netuzimu gulila. Leka kati ya saa weno, mudi yao mtu tade kubugubi, timutu fako, timutu manyi, wa mwaga lukunde yo kubururu, kubanga mudi na bi ambulance mubituale kuchitebe. Owa tulina omu kaa gatu manyiti bino babi mfuse babi tuteno, bino vichi miono mwade, bino vikoze mwebiti. Eh? Na hiru wachi mtunumie mitima. Wachi mtu lumie mitima ni mtu nuzi na zetu luma. Uwangati mtu fudeko. Ni mfudeko vantuba fe. Havana mgene mulago mulava havana wunaba nina kansa. Kansa hava kuchi. Havantuba wafu ile bomba kate bomba mzigambi le dalabantu. Namwe mburirile kubantu. Timuogera kubanga mtu yovururu. Na havantu wabaleta sima njibi orusisila luobulamu. Bale chaburu wade mubantu na yemu sirise. Oru sisila ruomula muburu wade. Na yemu tutuogela mwatimuli nache mwogela na siuli langayo emu pia gama nbanaite mufo hila mele. Siuli langayo emu pia gama nanga abantu muburu wade. Kibino na vino vye muri ya vini muburu wade. Tulie vinyebwe visekule viuma nevitalaga nevifunda nevieko kote vinyebwe angaba visekula enu mkisenyu. Vyo napu wate vwerele butua. Niba ganti kasori yena gwebaleta yena naba mfuhila yena mwate butua. Niba fuhila kawuka obutunda niba fuhila mulichitu chona. Biyo nabu wade mutua. Na imwe naba emu piyemyo timubi okela. Mupulani inga wana atandikila woku dayo. Wana atandikila woku. Fetuline chizivu. Mumayumba agafa agasuru wa mwama. Ntubakoze mwama baramu. Uboboli nanyo obuzigo kamukamu. Biyo naba vifude mubara na iba emu piwa chea mani. Tebo okela. Awa me. Ya wumugamba kote owa ingati obururu. Residential areas inezifa. Aba malaya kwekwe yebara bagena neba joko yumba yumba. Neba ja chiloba malaya banabentula. Aba ntunga chikumi wana neba ingida uneba gamba. Zengula neba kwe mula. Bobo wo surango linaba natosobla kusura wo. Neba emu piba aniba anite batu yamba. Kubanga baki mainti wetu bubana ayogera. Tibaja kufuna bururu. Vosi tuyambibwa. Vosi tubona abona netuka kwecho. Eh? Vosi mtuwe basiza. Mwaga la bururu. Na yate vwendamu ena tugenda kubano noza ayo. Buriari na umutwe enso vijori na mkitundu. Tukirira chairman wo tukirira mayor. Omugambeko akalubeka natuka
nafe tugenda kubeera eno tubakwateko. Kubanga kokalulu katuuse era tugenda kulonda era zino amendimenti zigenda kuyitamu. Ate tubuulira amendimenti oziretera mu kibiina ki? People power tejja kukkiriza eby'amendimenti by'oleeta. Tetujja bikukkiriza mu nupu, tetujja bikukkiriza. Bikolere mu kibiina ekirala ekikyo. Totuleetera amendimenti nga za nupu. Biwandiikibweko mu history ti nupu ye yaleeta amendimenti eno. Ate era baakugoba ku bwa komishona n'obugaanirako. Lwaki wamugaanirako? Kwega mwenna mufaanagana ne mukamawo kamalawo byonna. Baamugoba nabbaluwa n'aziwandiikako nti feeke. Naawe baagoba nebbaluwa n'ogiwandiikako nti feeke. Namaani yetwale mu kkooti. N'omala ne wetwala mu kkooti ate n'ogusinga. Kwega ye musomesa, ye headmaster, ye musomesa, ye student. Yewakwe byonna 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 fees yazitoola ate yazeewerayo ate yakyazikutte mu nsawo ate ye yeemaakiriza. Mu kika ki? Laba bano abantu mabasalo laba bano abantu tubawaze olukusa okutukolako ebintu bino okutukolako ejjovu lino. Abantu be Masaka, abantu be Masaka eno gyakiikira, singa bamukwata Mpuuga eno bamuzingiza lumonde oba ne bamukola ekintu kyalikyabejja. Bambye Mpuuga mutulage ku baana be gye basomera, abaana baffe tebabawasa nga tetutegedde. Mutulage ebifaananyi by'abaana be nga bagenda ku masomero, mutulage ebifaananyi by'abakyala be, mutulage buli kimu mukiteeke ku mukutu. Mwabe Masaka mumanyi Mpuuga gy'asula gy'alya gy'akola ki, buli kimu mukimanyi. Bano abantu tujja kubaleka kubakwasa giravuzi. Tetujja kubakwata kwata nedda. Tulina okugyayo yennyini obukambwe essaawa eno. Ebyo eby'okubimbijja tetukyayogereza, omugole baamutuwa dda. Tetukyayagala kwogereza, tulina okubeera nga tuli bamalirivu. Ku buli kye tukola kyonna tulina okumalirira. Tewali nsonga lwaki Mpuuga akyayita abantu mu maaso. Mpuuga oyita ani mu maaso? Eri eggwanga nga liggwanga lizibu nnyo eritalinaamu nsonyi n'akamu. Kambabuulire, n'oba okukuta nti n'ogamba ndi Mpuuga Muganda, nedda. Omuganda tayinza kubeera bw'ati. Omuganda alina ensonyi. Nti nkugobye ntongobye, nti nkugye mu kifo nsonzira nzijamu nze nkirimu. Nze kibiina kyange kya nupu. Tyate gwe mukama wa nupu okola kino na kino na kino onywa n'enjaga. Naye nze ye mukama wo, nze nkyali mu nupu. Omuganda tasobola. Era okutufuga okutusuza ku kino lwa mpisa zaffe ez'Omuganda. Era mmwe muzitujjamu kubanga ate naffe kwennyini ka tutandisa okwereegera ddala. Tubalage nti nedda. Tulina okuzaayo omu ku omu. Ate era ffenna tulina okuvaayo tubalaga abasajja bano tibye mukola tebiriiyo, tibibeerangawo. Mutuyisizza bubi nnyo, ekiseera ekimala kimala. Essaawa tulina okusituka twenunule, tununule eggwanga lyonna, tununule abaana baffe. Abaana baffe balitubuuza nti twali ludda wa, bannange ate ffe tukoze. Ffe tukoze emyaka gyonna gye tukoze. Era mwe mutusangidde bannange, Bobi Wine weebale kujja, naye ng'era omulimu tubadde tugutwaza naye nga tegugenda. Muzibu nnyo abantu bampuuta.
mattu abantu nga bonna baakona olaba abantu babakuba bamenyako amayumba nga batunula bwe bati abantu ne babagoba ku byennyanja ne babagamba mukoleyo mukene wanaku bisa wabiri munya ne bakuba engalo balina akamanyiro negundi yaako n'obwana bwako nakuwerera buli kimba tufumireko obupimizi buli kimba tufumireko kubugagga katonda bulira bw'ensi yaffe baagala bwese bajje batumireko obupimizi nga bagenda okugula ebintu by'omuchina ekikutwala okugula ebintu by'omuchina kiki mwali bizinesinebabiteekayo nemutalinnya nayo naye ate nya okutegeeza ate abasuubuzi be basooka okuddukirayo ate basobole ate bateeke mugadaate emirembe uganda bannange uganda yo oseka nga bwokaabaabantu bafuba bategeerabanabitegeera di simanyi bali wala nnyoatoyinza okwogera n'omuntu ng'omulaba alina qualification musobi yasoma biki biki noyogera nayinaga bwekitiebwe kiri mami mbuze kyo ate mbadde sinakimanya olaba tebamanyi nti kamalawo byonna amazeewo obuganda tebakimanyi bwe bawulira kabaka erini yatambudde ne basanyuka kabaka yatambuddeko ne basanyuka tebamanya nti kabaka bamuwamba dda ebyo byakola kululwe alage ku bantu be nti gyendi ate abalage nti ndi ku buwambe naye ne bwabatambulamu tebategeera nti ali mu buwambe omusajja ali mu buwambe ono yeeyagalira mu ntebe mweyeekyusiza mweyeenyolera mu ntebe